Ekayunga akalulu kachi agenda maso, abantu bachi agenda maso, nukula bantiba kuba akalulu na esofa echiriwo. Simon Byabakama, ngabo ya tugambye egulo, nti akalulu kagenda kubera free and fair, akalulu kagenda kubera peaceful, siwe chiri. Kumacha, abanu, bavide ni batugeza nti bazu de box, basanze box, ballot box ngorede, mulimu ballot papers, zibamaze okutikinga. Abanu batugambye nti bazudde ballot box nga mulimu ballot papers nga zira ganti ate batikinze candidate owa NRM ne bebuuza 12 abantu banatandika kulonda ani atikinze box zino wabula esawa zino registrar wa NUP omukyala gwe bayita Margaret avude nategeza bana Uganda nga ayitira ku NTV na bagamba nti oluvannyuma lw'okusanga box zino ballot papers nga ziri mu ballot box ngorede bamaze ozitikinga batadde ba officials abava mu kakiiko k'ebyokulonda kuninga bababulire lwaki box already mulimu ballot papers bamaze okutikinga oluvannyuma lw'okubateeka kuninga Margaret registrar wa NUP agamba nti bavudde ne babategeza nti bafunye order from above ne babagamba nti batikinge boxes bafunye order from above ne babagamba nti batikinge ballot papers ate batikinge owa NRM candidate wa NRM Andrew Mwonge chikula gira danti akalute kali free and fair biyabaka mabiyaba datu gama di akaluka genda kubela free and fair akaluka genda kubela kama zima siwe chiri already abamu kuba agents vanu baba kute abamu kubakulu mchibina echa national entity platform abagiza kulaba nti baku makaluka muntu wawe already baba kute wali makomera katibiyabaka mabiyayo gende nti akaluka genda kubela free and fair chimulide away from that UCC eyimiriza Radio Simba okureportinga noku airinga kusonga eze Kayunga. UCC estopinze aba Radio Simba okureportinga esonga nga bwezigenda maso wali mu district ya Kayunga okureportinga kumaulile agagenda maso wali eri kusonga za Karulu esawa zino kebako ba mu district ya Kayunga. Baba yimiriza UCC egambi aba Simba balekerao oku airinga balekerao okutegeza bana Uganda kusonga za Karulu esawa zino akagenda maso wali e Kayunga mu district ye Kayunga naye akalukachi agenda maso nokuwa wabula okuvuganya kwa manyi akalukachi ali tight wakati wa Andrew Mwonge ne Harriet Nakwede owekibina echa National Unity Platform webuna azibira tujja kuba tukutegezeza ani awangude ani sentebe omujja owa LC5 wali eri mu district ye Kayunga. The Buzz UG kwa tuchari kwa chono kwa latovako kumukutu The Buzz UG. Mwena abamaza kusubscribinga. Mwebali nyoku manga mchie kumide ku The Buzz UG. Now atanaba kusubscribinga. Subscribinga onyigene ukadeka notification. Osawoliku labanti ofuna updates zonawa na ku The Buzz UG.